nazze njogera ebintu bimimi genda nensirika olusi nensekamu abakazi b'ekibuga nga tebeesigwa wamma natuuka nenkwana mukazi emmengunzu lunaku lwe nakwana natandika okuya muwuliriza omukazi bwanjoyeza ebizibumbu mwami ankwanye nasuze ndi bubi akatungulu sirina n'amanda sirina ate njoya akanyama kaakati nze olunkoleki lunaku lw'okwanye gwe natandika okuya tulusibeera kukwana waliridde mu pipi wakaliga mu bisaaniiko.